Yes, ku PROJOURN Media tuba tuyingidde okusobola okuba nga ate tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Era nga kyaddaaki Gen Yoweri Tibwabura Museveni mu busungu n'obukambwe obw'ekitalo ayambalidde Joel Senyonyi. Tubagamba ku mukutu soka olikinga video osobola okuba nga ate n'endowooza yo wansi awo ojja kuba ogiteekawo. Nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, tubagamba abantu baffe mwena gye musinziira tubebaza okuba nga ate gye muliyo ku kyeyo mukakalabya ejo gyonna gye mutuusaako engalo. Tusaba Mukama abateremu obwangu. Kale mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero, ffenna tumanyi nti omukulu Joel Senyonyi kyaddaaki yavaayo n'asobola okuba nga anyiga bubi nnyo CEO wa Uganda Airlines omukyalo oyo Bamuturaki. Era mu mbeera eyo ey'okuba nga yamunyiga omukyalo oyo bingi ebyazuuka n'okulaga nti position ye agirimu naye ye ng'omukyala tali qualified kubeera mu eyo position. Abantu bangi bagolokoka era abasinga bateeka Joel Senyonyi ku bunkenke, abamu bagamba bagala kumutta. Ane bamutisa tisa bingi era navayo nakola file oba report ku nsonga ezo. Naye eyasembyeyo okuvaayo ate yabadde omukulu Tibwabura yekennyini. Tibwabura yavuddeyo mu busungu obw'ekitalo n'agamba nti ensonga eyo Joel Senyonyi agikwasizza ate busungu. Engeri gy'avaayo ate n'atandika okusoya omukyala ebibuuzo ng'ebyo wajja yasomera ani biki ebintu bingi nnyo Joel bye yamubuuza omukyala oyo n'attamwattamwa. Tibwabura ya gamba nti ekikolwa ekyo tekiriyo era Joel Senyonyi yabikozesezza busungu oba bias oba ennugu gy'alina ku oyo omukyala. Era Tibwabura n'agamba nti omuntu yenna akulumba oyo omukyala aba alumbye nze kuba nze yamuteekamu ekyo ekifo. Tibwabura era neyeyongera n'agamba nti abadde ayagala Joel Senyonyi mu kifo ky'okulumba ono omukyala, lwaki ate talumbamu ye? Lwaki talumbamu ye n'aba ng'ate gw'asoya ebibuuzo ng'ate ye nga ye Tibwabura Museveni ye yateeka omukyala oyo ku kifo ekyo? Ebintu bino byonna bizze bibaawo, bangi abazze babeera mu bifo nga bino, naye ng'ate Museveni avaayo n'agamba nti baagala ogezaako okwewala buli bw'enguzi naye ate be batandise okuuma bali benguzi wano mu ggwanga. Tuyinza ate bagezaako ttereeza ekintu ate kati mmwe abagezaako kidifendinga mulinga abagamba nti waliwo abantu mu ggwanga erya Uganda abatakwatwako. Ulira. So Museveni yeyongedde okubanga ate muzibu nnyo ku nsonga eyo n'alabula Senyonyi okubanga ate yesonyiwa omukyalo oyo n'agamba nti omukyalo oyo ye yamuteekamu ekyo ekifo era teyakimuteekamu by mistake. Naye nga ebipya ebyazuuka biraga nti taata w'oyo omukyala alina engeri gy'ayambanga Museveni naddala mu biseera eby'entalo kati y'okusasula taata w'oli eyafa kwe kuteeka omuwala oyo mu ekyo ekifo. Naye nga ate byonna olabira ddala nga tebikolera ddala makulu na ddala ku muntu wa wansi ow'eggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okuba nti ate Uganda Airlines ebadde ekolera ddala loss emabega kawo kigambibwa okuba nti yakola billions 5 loss ya billions 5 n'ozowulira. Naye ng'ate ye Tibwabura agamba mukyalo oyo yali mu position etuula mu ekyo ekifo. Kale ku PROJOURN Media ffe tuba tukuwa updates nga ezigenda maaso mu ggwanga ne tugamba nti likinga, commentinga, era subscribinge. Mawulire mangi gakyajja.